Wate na chukwala ntianga kwe walese kamula liukumbalagala Liukumbalagala Tiate na chukwala ntianga kwe walese kamula liukumbalagala Ok, Jack Kizito omwami Disa ni kasasa olimba nete tenkanya Kadongo kamu abera waku igiriza Nti ulirizo funye muchi gwa ulirizo weda Linda bakugambe tikati osuse Oja kwero woza chotali gweno kamanya linda abalala bafuke minzani Abasajja obayimba bulungi nnyo N'abali wonno muyimba lwakuba abayimbi bakati ba upcoming balinga omulwadde agamba olumbe lunzita n'omugamba tugende mu ddwaliro ntindeka nakowe mpeke nti abajja kuba empiso nti saani mubiri gwani gwe basimogola nga abasima obumondo obuzungu nti kati okole otya nti nze njagala ddagala muyite omusawo omusawo agenda kuli kufuyira nga afuyira ebiyenje oba agenda kuli kwambaza nga kanzu waliwo akafaayo kenjala okubanyumiza banne abasajja bedda baali bagezi nnyo abatandika music ono waliwo omwami taata w'abana abalongo ababiri Kizza n'ani Nicholas Kizza ne Waswa Bamidu Basani Nja kumuji Kenya nja kumubagamba kati walo mwami kweta meneja katongole obwavu bwaga ne bujjange ndonge basala nnyo omwami onagamba tukoze tutyo okufuna sente omwami onno nawei wafe kukoma nsimbi mu kibinga nakuba ekipande nakitwa nakiteke masaka ku patero sha mujihola awo masaka bwo yambuka buti kifo kiri wano patero natimba ogena kulaba abayimbi bonna namika bya mazina 12 mu kivuru bakulimba tewali mutawana yagala kufuna sente kanagamba katongole manager gwetula ku mulyango nti ye kati yena de manja abantu ne basasula ne bayingira ne bayingira ne bayingira ne bayingira kati nagamba na nyinyi ho rutwe ku radio yo sawe zitu kasatu nya yedo ne imbo limba lwe gwanga naje nadda kusaji najiragira bwati na kati radio nga muli mutu bateka mu tape ngei gwali mwembe gwa tape ngeimba engongo kwa back simba bwe kuba muogola bwe kuba nankasa ge mazina bika 10 na bimeka na bibiri mu kivuru bakulimba simanyi kivuru kyali bakulimba simanyi bakubi simanyi kati bwe kyusa ngazina tanye gachi na chama tubagamba yi kakati bwe yamaliriza nalariko kuima ja audience ali ku mulyango wetegule agamba ina sente mbuduka ali ku mulyango wetegule ali ku mulyango wetegule ali ku mulyango wetegule kayango omwami agweredde yafulumye ku mulyango noli yadduse dabantu gabe kyekiddako okutuuka emmanyu ngeri yoka radio kokka kakati gwokoze ekye bampa ali ku simba leto nyumye mu katono nnyo obudde bwake kwanenga tuyina emikolo n'embaga maaso hello wanjo oluganda tv jivire sebo vira tv Hey, wanji sebo. Eba sebo. Kale papa ugambo otie yu. Ya mbele smart. Iya yoline mu virus smart ku Delta TV. Eba kuweleza. Kale muganda wangi newe bale kwekumira ko. Katonda yakola. Kuwanga. Nakukola bulungi nyo mutuwumuze ebirowoozo. Esebo twe yansa nyo kubanga amucha anyumira muziki wa fuaka dongo kwa Nga wakite mtu weza akone jenga dongo kama la hapa wako wa kesa wanga bili Sesa nga jachi tuwale wa mwami chini achongere yo akuhuli de Esebo Njena producer mba mita sesa nga Steve ni wana jachi tuwale yo ne Johnny Esebo Kale na yanziza nyo sebo nkuhuli de bulungi nyo Oyono wabada agamba wabude sesa nga Steve na jachi tuwale yo nga wembi manyi Mpali kula ini umulatu wa yemu katono Wanji? Oluganda? Hello? Sebo? Ewa ni boss. Kale boss, osinzi dewa na amanyago? Tono, kisasi. Baku hii, olichi sasi? Olichi sasi, mafutafu, si ulo. Ama jina gawe ne bakweta anoha? Kisasi, kisasi, mafutifu. Chii, oinacho otesa wache wabula mbinu ya kadongo kamu? Kati, olago yungusaji. Nkufunye wadokise mu lukolo sofa naye nkutegedde muganda wange naye kakati esebo
Okay, kale muganda wengenda kafu. Ngenda kaku wa muganda wange totumye wetu kid. Totumye wetu kid. Okay, ngenda kakuweleza muganda wange. Kale kale. Sija kubanga nsuka wa undoza. Umami asabye oluyimba, katulabenga tulumufunira. Nebaza nyo mwami Johnny Maviri mu control room, Steven Sesanga ku masimu ne kamera okumfa ako kuunda bilirale kuva ku byokulya paka ne ntumira nyo umaru sikutegera enaku zinombola ko nyo ako omuliro ngena balekera kayimba samu wango mwami ukasaba tetu sinkane sande janenga amadaga kadongo kamu mbagala nyo netago kumanya eiba kwatako.